Tuse tubabuulira ebintu ebimu n'amawulire ag'enjawulo bangi nga temwagala gategeera. Ne mbagamba ebigenda maaso bangi nga temwagala bimanya. Njagala okusooka nja bategeeza ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Mwongere okumusabira, alina kasero Ssaabasajja. Amaze wiki namba empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri muddwaliro Nakasero. Naye muddwaliro Nakasero ab'SFC n'ebitongole by'okwerinda abamukuuma bwe yamala okugwa ekigwo mu lubiri lwe olw'ebbanda ne bamuvuga bukubirire ne bamutwala e Nakasero mu ddwaliro gy'amaze wiki bbiri beddu ng'ali mu kujjanjabibwa. Era omumbejja omugwe nayogerako naye yantegeezezza nti mu miransanafu ono kamalemu bulooking ajja birabira wa jjajjaawe kubanga ano tebogerawo nonsense. Omumbejja omugwe nayogerako naye n'antegeeza nti mu miransanafu essaawa zino tulina okusabira omuteregga era nga e Nakasero mu ddwaliro waali tebakkiriza mumbejja yenna atakini mulangira n'abantu abali mu bukulembeze obw'emmengo. So mulina okusabira empologoma ya Buganda ne kasujjulubinga essaawa zino tannalabika. Vidiyo etandise etya? Njamuwulirise bulungi kuba ey'olwaleero. Era waliwo ebintu ebiri mu Buganda ebitandise okulanga. Omanyi bajjajjaffe gye bali, bajjajjaffe gye bali. Emiti egimu egy'enkizo bajjajjaffe kwe baakoleranga emikolo gyabwe mu lubiri lw'emmengo gyagudde. Emiti emikulu ba Muteesa kiina kino kye kiraga. Kambalageko ku miti muyinza okuloza byakusaaga, muyinza okuloza byakusaaga. Wuliriza nabe emiti muyinza okuloza miransanafu ndi musaakaasi. Wulira, wulira. Ekyo nno kyekituuse ku lubiri lwa baffe Ssaabasajja. Emiti gyonna gikudde emirundi esatu gyonna mu kkubo n'emmotoka yino bagikwiridde anti ogiraba. Embeera bweto weerabise ku lubiri kirabika Obwakabaka bunyiivu. Wuliriza, si biboosi boosi ambao za propaganda. Wulira. Ekyo nno kyekituuse ku lubiri lwa baffe Ssaabasajja. Emiti gyonna gikudde emirundi esatu gyonna mu kkubo n'emmotoka yino bagikwiridde anti ogiraba. Embeera bweto weerabise ku lubiri kirabika Obwakabaka bunyiivu. Njagala okubategeeza mwenna bannayuganda bannansi gye muli nga mwagala eggwanga lyaffe, nga mwagala ensi yaffe, nga mwagala Kabaka wa Buganda, temukkiriza banyiginya, temukkiriza bawalusi, temukkiriza banyamulenge kubabikka ku bwongo. Yonna gy'oli kikakatako okumanya embeera y'omuteregga. Omuteregga Ronald Muwenda Mutebi owookubiri temulowooza nti baamuwa chipusi, temulowooza nti baamuwa buwunga. Kye baamuteeka mu bulamu bwe okutuuka ku mbeera eyo abala tebaagala kukyogera wabula butwa. Omuteregga okutuuka n'agwa ekigwo mu lubiri olw'ebbanda abanyamulenge ne bamuyoolayoola ng'abayoola ebikookooma n'atwalibwa mu kasenge akamu e Nakasero waali nga Yoweri Museveni ne gavumenti ye basirise. Abaganda, what is the problem? Saagala babanafuye mugande kwogera ku nsonga za Kabaka. Obuganda bubaddewo emyaka lukumi. Bano abasajja beetegefu okukola buli kimu okubakyayisa Obwakabaka bwa Buganda. Naye mbasaba musigale ku mulamwa. Abasobola okusaba musabe, abasobola okukola kyonna kye mukola mukikole ki, mukikole. Naye ekitali ekyo olaba alina okwogera ku bulwadde bwa Kabaka yawambiddwa Kasajja kasujjulubinga. Emiti gino gye mulaba egigwa gino giri mu lubiri lwa Beene. Mikolo emikulu, emikolo emikulu bagikolera kuno. Emiti gino gyagudde, gino giri Naggalabi, Naggalabi. Wulira. Ekyo nno kyekituuse ku lubiri lwa baffe Ssaabasajja. Emiti gyonna gikudde emirundi esatu gyonna mu kkubo n'emmotoka yino bagikwiridde anti ogiraba.
Mbira wetu wera bise kulubiri kila bikobaka waka bunyivu. Awono nga vudewo njagala muliri sebulunchi. Nyeze kufidi yentufu yandese. Nina ama ulire manchi. Na yange na kusoka na ama ulire gano. Mwami Museveni wona woli njagala otule kufidi yenu. Banda Uganda tuse tubagambe bintu ebimu. Inti government ya Mwami Museveni etuse masangazira nga temukiriza. Onakule gwona zene njogere bintu ebimu ebidi mukole wa erebi pangi wa. Banji temwachi tegede. Yoweri Museveni sedezi ya sasa njizo gende Kenya. Mukulaira kwa awiri ya muruto. Zizi imbe duwa alido wano. Soko tulieba na Kenya. Omwami tacha aswala aswaza buswaza. Ulira nga boge na kukonvo iye. Ulira. Omulabye CM topic yandese ka video kasita mukalabye kangende ku songa endala njagala muulirise bulunchi najja nenjogera nembagamba Robert Kyagulanyi Senator President wa Uganda waliwo kyafumba baji ne muita propaganda nembagamba Bobby Wine okuva mu Oscar ine Lugaba we yakola tweet nalaga nti kitawe Yoweri Museveni ali mabega wabalasha ne mulosa Katemba ne mulosa Sarkas nemba gamba minister wa Russia eyajja nasika na Museveni Museveni olwategeka Kyagulanyi Robert Sentamu abakulembeze naddala aba mu America n'ebitundu ebirala ne Ukraine batandise okwatagana ne Bobby Wine nasaba minister wa Ukraine wa foreign affairs basika ne yetonde biro byonna ne bigana katowe mementono va ku video kakase kwanga nsize mbi bagamba Robert Kyagulanyi Sentamu Bobby Wine olunakule gulo yagenze Ukraine president wa Uganda nasika na minister wa defense sasakao toweta gakunyo nyo defense chitegezachi yono minister wachi wa defense nata komoko nasika na prime minister owe Ukraine njagala tugenda ngenda babulira ebintu ono ye Robert Kyagulanyi Sentamu banji mubiraba ne muteka pamba matu ne muda temulowoza ati Bobby Wine bwabageze Ukraine bwabageze Italy abageza kutesa bya mukyala we ageze tesa bya mukazi we kusaba yo kalulu nti bamulonde oba bajuzenda ga muntu njagala mukula matu mutegere ulini sembozi. Meeting yano jiraba. Minister of Defense. Omanche chitegeza. Nemu zaba ntuwa mamuani yaba luga. Temu manji chabu gaga chemuina. Temu manji mukisa katonda guwa yel kuloba tichagula nye center. Esawe zino singa mumu sabila na musabizi. Meeting zino zatula muganda wange nene. Bobby Wine temuloze eno ono minister wa defense. Owe Ukraine. Temuloza alimu musaba kumuwasa. Neda. Muganda wangolwe pesa libagendo kunyiga. Soko mutunuli lechagulanyi. Goloza ya geze nani yao. Kwebo naba manyi. Olozorochi Bobby Wine meeting izi neze chama. Meeting izi nezaba minister of defense. Aba kulembeze bensi. Enaku zinatambula buomu. Olozorochi atambula buomu. Ono musajja bwe munamutegeera ne mumanya takenda biba gamba Ukraine America ejiwagira okutula mu meeting eno ne minister of defense katika amba wa mawulire mugenda kutya omulaba oyo president yali we Ukraine yakavako oyo president yali wa Ukraine eyakavako era nabaloge ogenda balaba wabakomentinga ebyekisiru
abaloga abatabiraba bali awo abalogera ku Museveni mufunya ekirabo kya Kyagulanyi Robert Center muli mukwebuzabuza kati kamba we byama wo mutimo mutafujiveko kubanga egenda kwewunyisa ateno jeni byengendo kuogera tewali agenda big gamba uliriza omkulembeze wa Robert Kyagulanyi Center mu asikanye President Vikito ya Chonkoko, former president owe Ukraine. Ababa deba gomerera omutimba gano ena kuzino njagala muli lisebulonji. Awezi ja. Era njagala na Uganda muli lisakantu kano. Kubanga Bobby Wine ite muna mutegera. Era bangi mchari muna ganaga. Mwemba muli na mkuru onu. Chariko. Mwesu nekongaba na Uganda. Zestera biogera. Nemu ulilise bulunji. Minister of Defense mu Ukraine. Omuchalo na wandi sobaka kumutimba gano. Njagala mulilise bulunji. Kutwita account ye. Ngate wali amu forcinze. Ngachaga denga ye. Ngaye. Ulilise bulunji. Agambi acha. Bamita Frederick Grendrick. Manyago galimo lujamani. So, betuwa tugogera. Tuino kuteka musamu. Kagundi ya kuru jamani.